Loole lukululana eremeredde omugoba waalwo n'abala emmotoka isangiddwa mu kifo poliisi w'ebadde esudde emisanvu gyayo okuziyiza emmotoka n'abantu abatalina nkizo okusala okuva mu disitulikiti y'e Mukono okuyingira eyo ebuyikwe. Lukululana eno ekika kya Frightener namba USZ164S ebadde eva ku lujinja ng'eyolekera Kampala ng'ezabadde emmotoka eziwerako n'ezoonoona. Obuzibuzi embula emu bafande kuba kye bakoze tosobola kukola road block n'okiteeka mu kaserengeto ng'ate waliwo ekoona. Uwe ndabio buzibu, ono watabati na buzibu. Kubaka chono buzibu ya ndibati na wanti uu no. Azo speed na eka jesu ya jesu na yu. Uwe ndabati nga yuko kubo. Akabenje kano kwaliza polisi okusengula ekiddo ekibadde namagunga ku kikondo n'ekizibu e Kayanja oluvannyuma lwa polisi ennyini okukizuula nti kyabadde kisiddwa mu kifo kikyamu awali akaserengeto nga kibadde kyangu mmotoka okugaana okusiba n'esaabala endala. Poliisi mu disitulikiti y'e Buikwe oluvudde wano ekiddo ekisudde ekitego okumpi n'essomero lya PDF Engineers Brigade era wano bodaboda eziwerako ziyoreddwa olw'okuyamba ku basaabaze okubayisa awali ekiddo okufuna takisi ezibongerayo era zonna zitikkiddwa ne zitwalibwa ku poliisi e Lugazi. You must follow the instructions for the directives. Sangamu ka de jaji kwat. Dwara, what you want to say to us? Mbufu mwali wabantu asimattuse okufiira mu kabenje akakitulakita weti ng'ensisagene ebadde mutundwe mu ggombolola y'e Lubaga mu Kampala. Kiteeberezebwa mbu kiweddemu omukka nekiremererwa era kyasobola kontrolinga naye yabadde avuga abuuseemu. Dokiteeni ebadde esenda kibangirizi kyokka n'eremerera omugoba waayo neyeekyusa n'ekuba omuti ogubaddeko Ivan Semanda ategera ekisookuba nti abadde atereeza waya za kampuni y'amasimu ya Airtel. Waya zino baazisimye zibadde wansi mu ttaka okitegeera kati baadde baziza ku muti waggulu kiko tebadde alinnye akubamu obusumaali nze wentuukidde ayiseeko waya. Kati munafomu akubidde nduru walinga bagamba kitabasale kitwakita se kitwakita kiddeno kati atono waya abadde avaayo enkoba nga zaamusibye. Nze mpulidde eddoboozi sitegedde ani aye kuba mbadde nfesinze eri sayidi kati nga mpulidde omusajja agamba bannaye muveeyo mufa kati ngenza okukyuka emabega bwe nti omuti gungwira ku nkono. Omusasi waffe waatuukidde nga Simanda amazeeyo okuddusibwa mu ddwaliro okufuna obujjanjabi olw'embeera gy'abaddemu. Twakita bwe kubye omuti omusajja anajja nagupaka mu buwonko era tumusopoddeeyo naye nga ayulise wano mutwe gwonna buli wati. Weti ye yiringisa okuva we badde esenda n'egwa neyeegalikira okumpi n'oluzzi era nga mu kavungano kano waliwo emmotoka eyonoonese n'okutula waya z'amasannyalaze ekireesewo akasattiro. Basabye abakulembeze abalondeddwa okubakolera oluguudo kisobole okukendeeza ku bubenje mu kitundu kyabwe. Naye bannange bannaffe be twalonda batuyambe batukolere ekkubo. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Lukululana akasiza akabenje kano. Naye omuntu omu yaulumiziddwa eby'ensusso era ng'atwaliddwa eddwaliro e Lubaga naye b'Lubaga balemereddwa. Mukasa Kivumbi, ni yudaya na miyalo yoksa kide gure ino, kwa Bukedde TV.